Ku kamera, ngo muntu wakusanga bambi. Abantu wakusanga ngeyo, eh? Bakusanga ngeyo, bagabane nasanze ka Anatali. Ngakala kasiufu, oli kasiufu. Funa kuchizigo wesige konyirire. Funa kuchizigo wesige konyirire. Ebyo tubimanya bakulusanyiza mu field yeno tubamanyi. Bane volume yango bene simu ya bachebera onda ndo feva vako. Mukwana bakulusanyiza mu field yeno tubamanyi. Bulungi nyo. Na ye nakugambye danti bafumbo na ye wobo wagala damo ya samire kulinya lyange nja kuvayo mention ngo mukomo that one I know toli nacho inza kunjogera ko mkwano kuleko kogera ku kizigo toli nacho inza kogera ko sherio kuleko kogera ku kizigo macho nesi pangisa ndi comfortable nyone wendi ocha ino kwe iyove mu muzigo we iye ngo mukazi we tobele wo msajja utakwede we kolerero obulamu obulungi nawo obwagala yes obulamu obulungi obwagala mubera wo ngati musaba nakuinvitinga banna maulire wakawo ngo uwira ngato sobola ngo oswala but I'm confident enough ndi solo by inviting e wange chendi chendi nze shewe nani ko kubera ku kamera ngandage wakawo wange ngachezi mbawe zimbi mufufu taka nakati wano it is the final channel of B in the know Anatali yaozi ngachanyige biwundu byamburera Atacha ineviundwe vila revyo kunyiga. Sheri matovu amotavu kide. Oluvanyuwa rokuwe iranga inashoje yako ze. Na ave iranga amulangiro vugaro ovu asirira. Sheri matovu avudeyo na agambo vugaro ovu ete vu asirira. Vukajaburu unji nyo. Era sigenda kuwe iranga Anatali yaozi. Kankuwe sheri matovu akunyo nyole kubugaro vwe. Na cheche inzo kubanga chavirako empalana eno. Na inga mulimuno omusajja. Mbu boyfriend wa Anatali yaozi webali basoma yakwana mu atesheri matovu olutalo ruvudde wala ku TV je bakoledde na buli kimu ate Anatali ya noza mwalaba akaluka no rusi kaizo kubaka mulema olobutalaga musajja kati sheri matovu unyonyola abantu obuzibu buva kuki fukasiufu oli kasiufu oli kana kaduga bakalina kala enfo muchiala Oli kana kakaza akaduga bakakala akalanye akasiufu wetaka kechizigo ku okunoga ko bulungi anava kulinya lyange nyamba va kulinya lyange I'm not your level oli level and level I'm not your level mukwano sigala ku TV zo sigale mukabula sigala mbibyo sigale mu byange mukwano nzija mukamwako nyamba chendi chikuluma kubanga wanda banga ntandika nali musinya 1 boli musinya 3 Ozola la haso ya geje ntambula bakazi moyine nnugwe zibaluma munda ebikuluma bingi kunze ntwe jja kumala ko tojja sobola baby cha kusukkako olabo oli ku TV oyiza ku TV na yeshe byakusimba I'm doing good I'm doing better than you bakola ku TV oba ku TV then what next mbulira che chidda ko ngovide ku TV TV hey baba bantu batandi senti bakamanyi mukwano Weno nyo imba ntabula chizigo cha mina chesiga ne chinuga ebirungi chinyiriza ndabika bulungi ekyo nkimanyi na ye mukwano kala yo ya black which is okay ne wenyiriza weteke muko sente tewe kubakonja ulo tewe kubakonja ulo chizigo gule chizigo cha badduga bonyirire osigale mukala yo na ye at least you glowing are you not glowing olinga omusana gwe kwakiddeko ovake vu nzija mukamwako Anatali yaozi nzija mukamwako Nzija mukamwako wandi bado nebuza ko sheri yochikozotya kubanga mukwano wentu second tusewo ate situsewo kula kubanti no gwe tusewo kula kwekolera naye wekolere mukwano enyeri ange lije mukamwako ekindese wano nzize kugambako kubanga osuso okunjogerera business yange yebizigo bwe bogere ebizigo nonde kanje bwe kubine vaye nonja samira kera okunja samira hop message kutuseko nzija mukamwako mukwano genda wezure gende okole Mutuleka nyanga temuina na yakola hala Anatali Ozi bwobanga you good nga you good presenter kitufu you good presenter si kigana bwobanga oli mulungi ngero okola bulungi ngera zaharo musinga lwachi lwachi emirimu zona zona jona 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 eja kabibu gigs obwo signing lwachi ziita zahara lwachi ziita zahara toto because She performs well. She performs better than you. Njagala amba ayambala bubi. Simanya yo muwala bichibichi. Byona byona bikola ta faking that is Zahara Toto. She doesn't fake. Yoyo Zahara ge mumanyi. Kati njagala mumbulire. Ye Anatali ge mumanyi yaliwa.
Gwe mumanyi yali wakati mumumanyi ne mujja kumumanya. Yensonga lwaki ewawe gye yeesimbyewo gye bamumanyi baagaanye omuwa. Kalina empisa embi kalina omutima omukyafu. Kalina omutima embi kalina ogo. Nze sigenda kufaayo kwogera byenjogedde. Kubanga mwene temuliwo kunjagala naye ate bwe muli okundaba kubanga ndi wakabi. Okitegedde. Mwabali ku live yange temuliwo gwe namwena kunjagala. Wabula muliwo okulaba byenjogera kubanga ndi wakabi. Okitegedde. Gwaki wakanya kiwakanya nawe akikiriza kikiriza sheri wakabi. Nze neekoleredde. Neekoleredde mwana nejje mu bunya nezimbye nze kati lya nzimbye. Nezimbye nze ka. Ne kati njagala nkubulire bulungi nkubuuse mukwano. Nze mubeereyo ne mutubalira zi TV ze tukozeeko. Yes tuzitambuddeko. Tuzitambuddeko naye ate nze ano nsinza okupamba nawo nsinza okutoba. Ekisinga okuluma abakazi okubaluma ku bakazi bannaabwe atunuulira gye nvuddewo natunuulira olugendo lwe lw'otambudde n'akulaba nga gwe ali kaweweevu. N'akulaba nga gwe togenda kukozesa platform ya TV kummanyira togenda kukozesa platform ya TV kumanyira bizinensi yange. Nze gwe kikoze obwi block mi kubanga sikuyise nkola live yange abantu ne bajja. Togenda kukozesa togenda ku Wesimbawo, you're doing good. Wesimbawo ku kyalo kyo. Kiki ekyavaayo mu kwesimbawo wayitamu, baakubba, oba wakikkiriza nti wasingibwa akalulu. Kubanga omuntu ng'oli mulungi nga by'okola birungi, era singa munnange ne ku kyalo gy'obeera ewammwe gy'ova. Mulekerawo okola ebintu ebimukolera mu kamera abantu babaagale nga mwerimbika. Aba bamanyi ebituufu bwe bamanyi ebituufu. Nze gweyogerera obugalo bwako, nanze obugalo bwange tebukonangako. Nesiga ekizigo kyange naye obugalo bwange tebukonangako, baby. Nekyolimba. Katika mbabulire mbadde walimba nyonyola naliku ani TV ze nkozeeko kanzibali nakola ku Bukedde TV nenkola ku Delta TV nenkola ne ku Mon TV. TV ziri ezo satu nakakola ku TV satu Bukedde TV, Delta TV, ne Moon TV, TV satu ze nakakolako. Naye abantu abava eri ne bakigejjesa. Ozunze ku ma TV manji. Ozunze zezo TV ze nakakolako. Gwe emirimu gye wakakola kubanga nze emirimu gyange mwe ntambulira. Kitegeeza bwe mpa ku eno TV n'okunonya ku TV endala. Gye emirimu gyange. Ye saako yange mwe ntambulira kyekyo kyenkola kyekyo. Naawe gwandaba naawe oyina ebikutaganya nga ggwe omuntu. Lwakubanga era mwe tetulimanyi. Aye tugenda kubimanya kubanga teri abamanyi. Excuse me. Gwe ibere tugenda kumanya kwa teri yakumanya. Teri agenda kunonyereza ko ne Sherry. Bagenda munonyereza ko nti because I'm big. Oyagala okukiwulira agala kukiwulira I'm big. That's why muli ku live yange mugiraba. Mubadde mu 1K plus. VPN n'ensumbuwa. Nenyiva ko nzigudde wendela yino nakajikulawo. Muli mu 500 mugenda waggulu. Oyagala okutegala kukiwulira this is Sherry. Ndi chendi kulokuva nti nekoleredde ate ebisinga okubaluma kubanga basinga abatu hatinga muli ba ex friend baffe mugulawo zi fake accounts ne mujja ne mutuvumira omwo ne mwagala okutu putinga down ne mwagala okutusika engoye newe munaabikola tusigala tuli bakabi ekyakabi kiba kyakabi njja kubikola wabyo na njja kuyimba bwe kuba kuyimba nga sentence ine zigenda mu studio kuyimba I'll sing we mpulira nga ekintu nkyagala nze nkikola si dawo mbwe mukoze emirimu mmwe abatulaba mmwe abatu followinga mukole emirimu egyenjawulo gwe ne gukulema n'okola guli naye tetugenda kubimanya kubanga teri akumanya and we won't talk about you tetugenda kuogerako because muto tumanyira ate nedda bannange kino kyo nkankyogeseka wala ijeni nedda kambu Sherry mugenda kumwogerako kubanga mumulabye ng'akole wantu ow'enjawulo kubanga mumufollowing. Oyo omukazi yadda ku Delta TV namba ku Delta TV nadda ku Moon TV katonda ku Moon TV n'enzirawo. Ninziramu kwekozesa ntabula bizigo byange ntunda bizigo eri ba client. Kati TV ziri satu nno ezinjogerako kati ka mbabulire omwagalwa wammwe TV ze yakakolako. Yakola ku Record TV. Yakola ku Record TV. Nakola ku Bukedde ku Urban TV. Nava ku Abani, nadda ku Delta, ku Spark. Nava ku Spark aliku NBS. Aliku TV Maker? 5. Nze kwa ndi ku TV Maker?
Chino nyeleze kwa musingo kubo bulunji. Ayagala kuchuwa chuhuli, tayagala kuchuhuli, kuchuhuli. Uyo mbusimanyi ya somesa nako, kachuwaba ya somesa ako, yevali kusoma. Na ye chino nyeleze kwa ana, anatali ozi, musingo kubo bulunji webikuluma. Otobye bakulusa nyiza, abantu balaba gumu wala alihori ku TV. Olino mutima omubi ya songache wa mweba kumye na akalulu. Bakubye. Baka kumia kalulu kubanga wakumanyi bamanyi omuntu goba yesimbye oba bamanyi namboze tebamanyi anatali wa TV bamanyi namboze okitegedde inz akaje ne webanga audience ye kuwagiranga iyo ekuwagiranga iyo nga iyo nete manyi chichi inze twasoma fenna ku Craiku Alliance mu kitunzi wali mu senior 3 nga ndi mu senior 1 echo chimanyi bulungi nyo. Echa chimani bulu nyo. Mangu. Mwemwaso mamuna ni mala senior 4, ni mala senior 5, ni mala senior 6, ni ogeane ku campus. Eyo Sherry te ya bikola. Sherry ya dropping up from senior 4. Nitaniko kubanga baby dongo. Mukama jayansa asili ya nalina kafuno msaja wange nefuno kuto nenzalila o mwana wange. Nenzalila o mwana wange nefuni lao no mkisogwa TV ya mikisa jija jitugobe ila kufamuto. Fede tutoba. Abakazi abasingo ya gala joo yise joo tobe dene mkazi muno jabaita. Sijia kuhita yo. Omkisa gwange tegulie yo. Ogwange mulala mkwano. Kati chisingo kumpala nyo mwalo eneo ya andiba degwe. Bobango ino mutimo munafu wa andiba deo mpalana. Egumba lili wano. Mwana mwalo yo. Yavaku aban ne vaku bukende. Ne yeye ya soko kufaku. Vawa. Okuva kuku. Kumu vision group yansa kwa kuvayo. Yansa kwa kuvayo na agenda ku Delta. Mubu tufa amula bakonga. Kula yali akola program 256 to Bali. Nga akola wabwenu. Nga we nani nakola kulia kashi wa. Omtabele wawo nga fani wo. Nga kwe gomba. Mulo. Mumu bida wabula vya ante mungina tegela chemba gambo. Omtabele wawo nga fani wo mbutufu. Nga wila yepi kila vyo okola. Nga mtu yepi kila vyo okola. Nga yema mbutufa abisobola. Mbuli mtu wabane chesu. 5-6 to bale kulia kashi, baby. That's not your call. Ebe sibi vyo bidekele fe. Bana ngeno. Abake lo kuja mpoint. Chibanyi njogela makulu. Na kwa mbela muno, abata sibula kutegela. Nava ku kubukede. Nenumba ku Delta TV. Nasanga mwana mwalo yorede jali akola. Elanga akola program 256. Tubale nga programu yefana nanga ulaba kulia kashi jena linko la kubukede TV. Jena kula nga kubukede TV. Bwena tuka, nivangamba, mwami semei na mpita, nangamba bambi. Jangu, utandiko okula nafe. Ni mugamba mkwane, mitu ya TV nzi vya kulachi. Kwa mawange, vya antama. Mvudeli, mvude mtaro. TV. Nasanga yo anatali ozi nga akola 256 to bale. Mwami semei najimujako. Na mugamba. Najimujako na wenatuka najimujako. Na mga Sherry. Ali good mweno program. Akusi ingo jukola. Nebajimba program na niko jukola. Nena niko kola program ya weru. Nawe na wawandi wa degwe ngo ino mutimu omunafu. Oho ino kunyigira Sherry. Laba ngaza kuteko omulimu gonza ze okuta yako omulimu. Sinze na gumujako. Sinze na gumuni. Sinze na mujako omulimu. Era bwe namu program azimbe program chi endala azimbe program edala yasobola okola ku TV agenda ndozo okutuna tulamga tayina program yasobola okola ku TV awe wajira omukisa gwa Spark TV TV abachala nita niko okulanga niko okulanga era twali ku Delta TV era nse beef ye nga mbifi ngolo kuba nti omulimu bagumujeko baguwadde Sherry omulimu bagumujeko bane mumpulirize bulungi omulimu bagumujeko ne bagumpa nga wala batagusobola. Na vela honga, eti mtati soba, naduka na avali na agena kumukisa ugwa Locks Factivi TV ya lecha, yani kukula programu yawe. Ne, programu yange buli weba tuwala ebintu byange ku TV mjakola, atandikira wo kwa asama na ukunde kanira. Ofunira wa, mkuputinga mkazi muno down, lairo ngambi kanveyo kukwele live. Kubanga nze, onjogele de mirundi minje, mirundi inge satu, elanga abantu bachingamba. Nibanga abana yo mwalo nyonga kuogera nyo chisinga okunema kuogera business yange nova yo noyogera kubanga egulo program wajikoze kozibanga mbinenzira yo nenjira ba ku Facebook wajikoze
No gamba simanya bizigo labo obugalo nze case yaze makaga nge yatuse wange yaze wakawange case nga ku birthday yange na netegereza bulungi case mubuze amanyishe biwafana na live era singa afana na ubi case mumumanyi teeri antama yanditandikiddewo oba yanyikute zishuti ezirabisa okitegedde ne yatuse ko nga nekyo kunge yatachina nekyo kunjogera ko banenga tachina yes yanetegereza mbotufu nga taina wakunge ya yes, ekizigo nkyesiga n'ekizigo kinyiriza and I'm proud. Very proud, ekizigo. Very proud, okitegedde. Yanneetegeza na nitegereza obugalo ky'obulaba wabadde olekaana. Simanyi mulaba obugalo. Simanyi obugalo biki biki. Simanyi biki biki. Ngakugamba nze nga sibulaba kubanga sibulina. Mukwano sibulina. Nogezaako n'olekaana. Basembeze kamera. Bagisembeza naye nga tewali kimulaba. Muddeyo muwachinge live ya gulo ana yakoze abagamba nti bane muddeyo mulabe live shoje yakoze yambadde konyonyo ba presenter abasinga watu present ombo yavayo na abukira Lydia Jasmine mubutofu chiri omuntu okubukira omulimu go banange gwokola bana ekyo kyo chibi nyo omuntu mwogerere ngo yogera ebintu ebitufu neto yogera nga to yogera bubi banange chibi omuntu yogera ngo yogera ebitufu katugeze nti nagubwa obugalo bwogere nga kitufu nabugubwa obwogereko nga ne mukamera obulaga leka kuteka mbantu mutima mubi nti Sherry yagubwa obugalo ate nga atunda bizigo oba onkuba ogwo mulimu gwange mwenzi gya ssente kubanga bakyesiga be bangi bangi be inspiring okukyesiga ate nga nkibabuza ate bangi balina n'obujulizi nti ekizigo kyange kibakoledde I'm team bleach and I'll bleach Adlai kali muri mugaza nera agale byononese nda nze nkuwa maulire era egaba gononese genkuwa anyway it is the final channel binde no mongero kunsindikira bu video mbenga nsobola okubuteekayo yitudde mutulabe wadde yo Facebook yavako bichi internet yakwegayirira ne bu video mubuwereze internet yemu yakoma akoma okompola mpola it is the final channel binde no I'm out.